kunga family tubira ku bunkenke bungi tubira ne challenges nyingi Museveni tatwagala n'abali mu opposition abamute batwagala kadem Museveni tatwagala n'abali mu opposition abamute batwagala ekisooka twesunako kubanga oku appreciating amuganda wo family is not made up of one person we appreciating amuganda beyond reasons yakubula mazima nti ye president omuganda acha soso okubuka boda za Buganda okusukka chenkani dawo kadde mwako ye president omuganda acha soso boda za Buganda chenkani do tukao kitofu first and foremost nsoka kuba wa family ya JW Center era ababalooza nti naffe tebitusaanidde mbakongoola olw'ensonga simu mwanywa naye obuugi wasi munatusonyiwa ate temukyasobola kufuuka baganda baffe era tetujja musango tula bagamba yawetwena kwesimbawo gwegwe mubanji olaga otya emmotoka niwatavyu tulaga ekimwala tukabe maziga ate mukama tusanze no okwesimbawo ojja newesimbawo ne bagamba nti kale wisdom oli muganda wa Edi yawe nti ye obw'ensonga zo bwe ziba ziyitawo nga ziyitawo olabayo owakabina akaneetaffa miggo bwobanga mu famire mulimu abagezi bangi oba mulimu abayimbi bangi oba mulimu abagagga bangi katusalewo omu ayavuwale yawe musiru bw'omutunuulira yeyo bw'omusanga kyeyaba yabaalyawo kabe ennyanzi kabe mikwaini kabe buli omu ase ate kizze katonda atuyambye ennyo nti abaana bano ensika erage ku bibabadde nabo nga pulezidenti tannafuuka mbubi tannafuuka muleme kugamba nti ate ha lunkupe yawe yatenakyayinawo ki eki kyalemesezza oba ekiremesa uganda okubeera nga naye esobola otakinga rut oba direction yeeyo mu ngeri emubendera mukusalawo si mugamba nti mukwonoona bintu mukwekalakasa wabula mukuwakanya ebimu ebigenda mu maaso ga nti kino kisusse kino tetugenda kikkiriza naffe ne kikola twandiba abafuga kenya mu birooto bemandoota banna kenya oba seba okolaki bemandoota ne ndowooza nti abafuga kenya banna kenya bwoba oloota abafuga uganda oba si banna uganda kyekyekintu ekituufu kubanga bwoba olwana ekintu ekityo tulwana kufiirawo togamba nti nno oba mindful nti mwe tulwana mulimu amagi naye abasajja abalwana mu uganda they don't give a damn balinga bagamba nti nno bitaluka banne bwe bagenda okugenda kyova olaba nti ffe energy eya kenya I'm not trying to discourage people ffe tulina okwetegeka okusikirawo nga tunakikola tulina okwetegeka okukolaki okukirawo Munayuganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri kw'esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo nno funa akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera. Kumutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna abakuyambako weebali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 241 3563 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuuzeeko kale tubanirizaako nyera gye musinzira okukwata mutulaba ku mikutu egy'enjawulo Kayi Wisdom Official akubiza subscribing, sharing, commenting ku mukutu gwa Uganda byogere genda okole kintu kyekimu akubiza subscribing, okusharinga, commenting sakola okubunyisa emikutu gino gyombi mu ngeri emuoba endala tusinzidde mu ggwanga lyatu lya Canada okwata yatukutuukako mu nsi yonna gy'osinzira okulaba kasibire nti oli bulungi era kasibire nti tutambulira ddala ffenna ku mulaba gwe gumu gw'okubate nga tutambuza ekintu kino mpola mpola
nseka kaya mde ansa kaya wisdom official walinyo elanga tuenda tibuwa kwa omuntu omu mtugendo kwa ya njula mumasa abagendo kwa tega tumukwa njula mumasa hao leka tetunawa kugenda wala nyo kasi oke ampe mwabari ya mkanda afrika wisdom ya mwuzi ya chasi nzo kunda mwemi buzo ne ansa za baba mruganda wa shitaracho mayo mtu wako na aba mwogera kevi gamba soka na sirika no yogera ya yeah. Aba nadamu ansezi penani sirika ya soka nadia nze waluwe na uli la ganga oba saidi oba management ya kao na antongo ya soka na yogera mwezi mna bana edi ya wenga na umu no unja la kana nchari mbizi ya kwa vayo twano nya saidi ya karo nga mama yo kweto nda mweto nze na nengaka nengana iwa nange katunda ya kola abantu wa kwezi that was one yeah. Two you're surprising abantu nti lumuwe wabayo vosho kwezi mbao no yogera usomebo obuigirizebo zijukira wali voti nga mkula wa kukamela na wali kukamela newe unye nevasilika ya yeah. Kila nga vyo wasoma sibi ya kugata yeah. Sima nyiwe nasome nku nengata kegunde diva kazi kuyo muna asilika penene tu pegamba echo checho echo kubidesta wakwa tulimu guange limwe litamanyi kusima bantu kuja honga bafude neka tifatu asara wate chukura vice versa atena eche chintu ebi ntebi ebi esilo manyi katifatu ine chintu buli chintu chichamu tuigena chitu mamu seven ochuli le chintu echo kagamba echo kutilo mtu nga ina chako ze chako zako mbuza nita nyanjula mtu kutu lese ulaba sebo tagara njukire vya hapa yovyo ayo mbiyokere wa disi manyi tu mbiyokere katinga habana vwa mkulu balaba kale omuntu ya chusa wetu ogera ku music industry muge enda abantu amune mwogera simanya abantu ne bewana wetu akoba bakongo ne tukola abantu ne tukola amu abakoba ona bigambo na bidongo omusajja ono nze Jean Peter jitwandise ti oba Hollywood ye Uganda oba Motown studio ezo musiraba oba Death Row zaba Dr. Dre ba Sugar Knight omusajja ono yagirete Uganda okigamba mukamoja no chuse chintu bobo ino muimbi enago walio ya gade kagama actually gwetu ina kugamba kaneole kagambo makarabi ya vae disendi nga agamba nti kati bobo uvuza kedi ya we ngomugamba kucha hit to ina muvuza hiti mekazo okoze ngomugamba hiti mekazo zota nakola kubanga tetusora kubala hiti zako zene tuzimarayo tuli ba so kuba okusharinga ko nawe wano kule edi ya we fabamu twa batamira nga famire yamwe mwe nadalanga abantu tubalabye ko nga tujja ku Dream Studio I mean neche mu koze Uganda yeah. Ndaba njagala ko lumukula bako mbukulembeze manchi jja kutukirire wantu wamu yeah. Kubanga nze waliwo omuntu gwenda banenga mbo laba edi yawe yachusa kamo cha je twa tumanyi mwe nsenene yeah. ne bunna mungo di bizimu obo bibuli babita bata na mungo di no yeah, ne fuka music city ne fuka city fuka city yeah. Ne mungo kamu ne ye banka e ne tubao chilo cho kasi kakala mu chensembi ayo nalaba ko omuntu kumukulonera ngo omuntu omwavao ya agamba nti banange family ya center mba tubi kale labe nyumba ya actually yali mugenzi isima ne mukubira simu ne muga isima bade nkusaba mubo boyogera nga to oja swala to damba mikogera ku nyumba edi yawe bwetu yogera kuzabala ne ka tuli ku edi yawe yeah. Omusajja azimbye nyumba eyo pamoja bagira byeko ndoze sino nyumba ra wa 12 wa 13 we nali mugamba ne mugamba nkwega hili degendo no nizeko mwisi bachaga pwi hila nyumba ya dewe ito nimugambe nyumba yo kwa baje kwa bati mbuka ni mugambo muzajja ekisibo edi sebo ekisibo ono chalina azimba bwamenya wewe nage nanga andabe nyumba eringa state house ngenda okudda yo nga eringa nga white house ya America kiganga ebintu ngenda okudda yo nga batadeke oba kisawe wagu kati chovola be ruddewo sebo tuli ba mukisoku chaza sebo akazinda okaziza jo Uwo kutandikira tetumanyi yeah. Naye nga abawangalira wano tuli yeah. Basanyufu nnyo okubeera nga abantu nga mmwe ensi beewa ekitiibwa abantu nga mmwe ensi beerabirako abantu nga mmwe aba inspiringza abantu okubeera nga bafuuka kye bali
abantu abamu babuuza nti lwaki mu kaseera kano abavubuka bejjumbidde ennyo politics oba okwenyigira mu byobufuzi. Emyaka ndooza ng'ena emabega oba esatu nali nkola interview emu mu geta awo e Kamwokya ne baŋŋamba nina chairman bamuyita Bagonza atambula ne Karibu Segirinya. Ne mugamba nti mbadde nimukola interview ku bavubuka ab'enjawulo. Ne mugamba lwaki olowooza ebiseera biri eby'emabega politics teyali abavubuka tebaamuliimu nnyo nnyo nnyo. Nagamba ebiseera eby'emabega abantu ebiseera bya tugere ku ab'esijje tugere ku bantu ab'enjawulo nti abavubuka topic yali nga mu ghetto mu bavubuka ensinga maniyo eguze gundi ba aseno ekoze bwati simanyi achewuse ekoze bwati nga yegundi eryawo deni n'emboozi yaliwo wakati bw'abayimbi mwami Edi yawakoze kino Abobi Wani akoze kino Kamiyoni aguze kino bwekityo y'emboozi yalinga mu kaseera ako by then naye twebaza nti famire yammwe ekikyusiza yakyusa neleeta abantu n'abantu tandika okukkiririzamu mu bintu eby'enjawulo bagala bapushieti nga sinawo kwa muzindalo omulala nti tukkirize tugaane mukuze oba tukuze tubalaba engeri gye muze mwekulaakulanyamu engeri tetubeekokkola nako kwongereko waliwo famire emu twagala gifulumya Uganda so engeri gye muze mukulamu oba gye mubadde muzijanga mukolamu eri inspiring ugeri so sirabawo obukuusa bwonna nabubbi omuntu bwayinza agamba nti mwinaye mutubbidde okufuuka ekyo kye muli kubanga tukuze tulaba amaaso gammwe gabadde bwe gatyo mwami Edi yawe tukwanirizaako nnyo ku kyalo zino Uganda Byogere ne kukayo Muslim Official omuzindaalo gugwo otukuzeeko taata mbasibo ne bannyabo abanegesa amaaso n'amatu nsanyise nnyo okubanga ndi ku channel ya muganda wange Kaway Wisdom ne Uganda Byogere wano wempita a home away from home. Era mwebale kubanga ntandikadde okwenjeera myaka nga 2 emabega era penze soosa twogerako ko ne kamiliyoni ndoza era nyumiza sitore zame kamganda nagenda mu America nga nkyali kavuka kato 20 years ago nalwa mimbi yagenzeyo kati tuyatunoonya era bwe nayogerako ne Kaway Wisdom about Canada areka nali Canada kati wano mukama yebazibwe mukama yebazibwe kisoko kinga eja Canada lenga bakatonda wange ebigambo ebyo yayono wakati hope we make it a home away. Actually yangamba lwaki kaeto twala family Canada kwegamba ngo you know itwaleke Canada sigala wanongo olwana bulungi era ngamba Canada kwega neewuunya n'ensi Canada gye yava I appreciate you kati ensi y'emu ku nsi ze twalabanga oluusi ne tuyisamu amaaso manyi bannayuganda tulina ekizibu kimu tugenda nnyo tetugenda ku kwalite okusooka tugenda nnyo ku kiti kimuse naye bwamala kiti mu kate ne balyoka bayiika bisinde ekyo bulala ne mu clubs ye Uganda oba ogenze ko out oyinza okusanga bakwa music mulungi naye nga twaliwo bantu naye ngagawo tekikutte wano ekyakwatanga ng'owulira Bungereza London actually London esawundira nnyo okusinga Bungereza omuntu agamba nti ali ludda wa ali London yoba ali ludda wa era time fe twakulira nga tuli bato nnyo tukyali mu kyalo nga filter yatwegombesa nnyo Sweden nga tulaba nti omuyimbi batono nnyo abagenda mu nsi ez'enjawulo ne bafiibwako naye wagenda okwesanga filter yagenze Frank Mbalire bagadibanga Basami Kaswe to mention by Fuba Maddox. Kani Sweden ne kwata kati. Stockholm. Kakati ne bagendeyo bangi nyo. Kati time ne tukanga Bungereza e Bungereza. London. London ne gwako ne beyo America. America. Kati America kati Canada ye kuta. Canada ye kuta kati. Atali muge yo bya gili gili ogenda wira Boston ogenda wira Canada. Era why Canada right now? Is nti omuntu yenna nandimuwadde amagezi afune home away from home naye aleme kubulirayo ensi yonna ekutuuza
n'otamanya diru oli ddaka oli funa mpapula ensisi gi recommendinga osanga mukyala bamututte osanga abanawo bafumbirwa dda bavudda mu ssomero osanga akabanja bakatutte ne wano bw'oteekamuko emyaka ng'esatu bwekwatako bulungi kulina obukwaki obudde e Kampala ng'ate nina ofuuse waki wammwe tomanya Uganda ebudde abantu abamu temporaries not forever nti bw'obanga olwana ng'olinamu akasente mu nsawo ate kisingako because bw'obanga olina omutima omugumu tojja kuba compromise bw'obanga Canada ebawadde omwaganya n'okola ng'osobola gwe atagula ku mmotoka ng'osobola ogigula gw'ayagala okusoma ng'okyasobola okweyongerayo n'okukola ebintu okuzimba akayumba bwekatyanswata waliwo options nyingi ezibaawo wano ebintu ebiyinza okumalamu omuntu okukozesa oba olwedde omutima gugambye kati nina kiki kyoŋŋamba kasigale ku mazima nze saatidde nga Uncle Bini kati ali mugamba naye omusenyu mwaleese mufune kati ali ku musenyu bbulooka ayogera ebyo naye yali e Uganda nga musajja anoonya renti waagira kituufu kyoyogera kakati ensi nga Canada weewaawo kaba researchers yabanjirayo ensi endala yabanjirayo ensi endala nga Australia ensi endala ogendako nakugugula bensi esinga obugaga nga Luxembourg nti you know a lot of options zibaawo ensi tugibune abanigeria bano be basinze okwenjera mu nsi yonna naye batuuse okudda ewaabwe tobasobola kakati ogenda ne mu America nga bakumizi kwa Nigeria babbye si mukubba okugamba okusinakinga ekintu kyomuntu babbye amagezi ne bagazaayo eka babbye ideas nyingi nyo kalugambye kukoppa kale bakopya ideas nyingi n'enkola ne bazizaayo eka kakati wano bw'okopawo empisa ennungi ne bw'oleka essimu yo tebagibba so bw'ogikoppa abantu abasinga obungi Uganda bwebanga tusobola tekisobola nti n'omugezi ye mubbi tujja kwesanga ne Uganda ekoze eki tosobola kuwa trafiki ku muwanguzi tosobola bw'osuula ekintu kasasiro gw'osuwala wekaweka nga tokisudde mu kasasiro n'okisuula ebbali wano omutima gukugamba kano tekalina bbeera wano bwe bakuwa credit card ng'eriko 12 n'otazisasula kimenya ggwe niira bw'ozisasula n'otaba bad data ogenda kwesanga kikuyambye ng'osobola okuyingira ate mu dduuka ly'ekintu n'ogula ekintu nga tosasudde ssente so senga mukopawo ebyo byonna n'okukola sigamba nti Uganda muba mugiddusemu azisaaki manye omwoyo guli eri era ensonga lwaki kakati twogera Luganda wano wetuli naye Uganda kwekoffe naye tugezeeko okuba nga tukope ebintu wano ebitwongerako ate n'okuba n'okufuna ekidda mu nsawo yaffe mwebale nnyo okuba nga muli wano mwebale nnyo n'omulamwa kuba abasinga talenti z'abantu bazisuula otuuke n'agamba ate kaye wizira mufisho byaki kaŋŋende nedda omutima mmanyi gulika mwina kyemwano na wano era mumanyi bwe munakifuna eka tubalinze bassebo ne banyabo kano kabeere kagambo ewaka wagamba watya ki ekiri eyo ki ekikyuseeko ki kyetuyinza okugamba nti owaaye nno kyekyakyo kikyuseeko mu nsonga y'ebyobulamu ensonga ya demokulasi ensonga ya twogere ku infrastructure ya nguudo bwebityo mu ngeri emu oba endala ki ekigezezaako kutuukako muganda wange ekiri ewaffe is a mix of things tugezaako okuthriving omuzungu kyayita okuyita mumayengo tubeerewo omanyi omulabe bw'ayagala okunyiiza n'onyiiga mu budde omwo bwennyininyini ate kiba kiri obanga kkiriza bakugamba okunyiiza lwana omunyiize oba sekawo anyiige so ebigenda mu maaso bingi tulina entertainment ekyagenda mu maaso tulina okubuusa abantu abantu babuusa pulezidenti waffe akyatambula kaakati mu Eastern Uganda agendera atambuza enjiri era ogenda okulaba nga enjawulo nyingi nnyo batakkirizanga muntu w'opposition kugenda bamukkiriza kaakati abantu bennyininyini abantu si gavumenti banasomuaccepinga ne mu West yennyini gy'olowooza nti aa eri baali bakigala ate akigudde
So eyo subi dene nyo era banange baganda banga bali eyo chairman Nyanzi only part of family muganda wange Bobby Wine president wa bantu Robert Kyagulanyi n'abatambula naye bonna munna banaye bravo mu kitwalaganye maso ku side of other things tulina okukola ate okubanga tetusabiriza school fees muganda wa Mickey Wine ayinaye ekivulu wewaawo n'omulala supporting wa side eri naye yaradde ekivulu baye kabajja genda kubaba kusasula bwerere naye ffe munyonyo mugende mwagire muto wange Mickey Wine tujja kubaayo ffenna nga famire nabo wagizi ba famire tubenga tuti kigusa ako yawe how did you feel nali sharinga ko ne kayendo za like 3 or 4 shows back na kulimu twali tulina yali jitencha okay peaceful demonstration yali wano mu Canada nali ndi mko mu bus mu speed car ngenda mkono kwanga bade t-shirt eriko Bobby Wine my president nina abantu bali basatu abayingira mu speed car nibagamba wow I like your president he talks sense like as a pro Ugandan like as a just a person ngo na Uganda nauliranga n'olutiko lungi galumeze nga wow togamba obwane wegomba ne wandi basobola mu discussinga ko ne bategeera nti alina mukino mweno kategori now onaze kiwulira bwenkyo ati nomuwulira mutyanga like entunga mukaya anyinyodde entunga mukikitegeeza ne lwaki bali eyo n'ogende Canada n'ogende Rwanda n'ogende everywhere nga erinnya Bobby Wine nga ava mu famire ya mwe how do you feel nga mwe kati tina mixed feelings okuba very straight and clear ekisooka twesunako kubanga oku appreciate nga muganda wo family is not made up of one person we appreciate nga muganda beyond reasons yakubula amazima nti president wa muganda akyasoose okubuuka boda za buganda okusukka ekyenkani dawo ye president wa muganda akyasoose boda za buganda ekyenkani dawo okutuuka awo kitofu kuzenga there was a lot of discrepancies abaganda balugezigezi abaganda ki mali abafuzi abasooka bagezaako nnyo nga bakozesa obuvumu bwa Edward Muteesa nti akugamba baganda nga kiringa ekivumu kasita okufuma Buganda naye okubanga babanga olina mutoowo oba muganda wo ng'ate yasoose kiggula okubanga n'omuntu ogenda eshima n'ogenda eggulu n'ogenda mmoyo nga bakuba enduulu y'emu kyo tekibangawo era tusaba Katonda opportunity eno manyi fukwa omukisa gwetolola bwe guti nti bw'otasongera ddala wenyini mu budde bwagwo kuyinza okutuuka okudda nga tetusobola kufunayo ate muganda omulala myaka nga 5 oba 7 anyenye ekintu so this goes to the Baganda and the Uganda at the same time so it first goes to the family nti yuno mwembulesinga ntumusindika so kumusika beyond so ne buganda mwava ekwatibwako nnyo okubanga emusindika beyond kuba tewali muganda tewali ajja atali muganda tajja kukulembeza nnyo bya buganda okusinga omuki omuganda okitwala mu broad spectrum kuba kaakati si soogedde olina okunyumirwa gy'ova oli okulage n'abalala obagazisa ekyo nabo baagale first and foremost nsooka kuba wa famire ya JW Center era aba balowooza nti naffe tebitusaanidde mbakongoola olw'ensonga si mwe mwanywa naye obuugi wasi munatusonyiwa ate temukyasobola kufuuka baganda baffe era tetujja musango tula bagamba yawe tulina kwesimbawo gwe mubanja olaga otya emmotoka niwatavyu tulaga ekimwala tukaba maziga ate mukama tusanze no okwesimbawo ojja newesimbawo ne bagamba nti kali wisdom oli muganda wa edi yawe nti ye
guwe nsonga zo bweziwa ziitawo nga ziitawo wakabina akanene tafa migo bwobanga mu famire mwa abagezi bangi oba mulimu abayimbi bangi oba mulimu abagaga bangi hatusalewo mwa ayavuwale yawe musiru ngomutunulira yeyo bwomusanga yabayabaliawo kabe nyanzi kabe mikwaini kabe buli omu ase ati kize katonda atuyambye nnyo nti abaana bano ensika erage ku bibabadde nabo nga president tannafuuka mbubi tannafuuka muleme kugamba nti ate ha lunkupe yawe yatena kyayinawo akamutegere nti twatutegere banjo manya abadde nyanzi gira ensisira nyanzi nga ate tulina abakulembeze ne mu opposition nga ate tubalina abakulembeze mu opposition nga yali apangisa nyuma nga tasobola nagisasula naye kati ngaena kalina mukaaga oba nnyo bataano naye tebaagala ate njira nkubule banetuyiyeyo ku kintu kino ne bwoba nga oli mu opposition nga wesimbyewo mu constituency emirundi mukaaga nga obaddewo kyusaako amilike simanyi nakumanya temwagala bajja abalala constituency bagiyitawo nti ago bwotuuka ewange mukono ewange omanye ewange mukama bwotuuka ewange ekira bwotuuka ewange ekiraga naawe tikinga ebintu bulungi bulungi ne byonna byonna byotikinga nga nti atugoba omusajja ono Museveni nti ye abadde ayitamu mu ngeri ye ti mu ngeri ye kiyakalwa akakwatamu yakategeka yafuna emmere n'agigaba n'afuna n'agigaba nti ye kakati gwe bubanga wasobola okuyitamu ngeri ogwasooka n'ogwokubiri kitegeeza ofunye sente nyingi nnyo n'okuba nga nawe opposition okola ki obba akalulu oba influencing abantu so ebintu ebimu kugambako nti engeri gye twagala terms bbiri nze kampeera example nga weni kiiza bwe yakola n'agamba nti nkyawangula era nkyawangula dda naye kampeewo bagapu akankoleo kagapu akalala she's very okay so ebintu byaffe Uganda bitambula bwityo naye nga agaffe ewaffe era ekyali bwetyo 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 naye nga tukyalwana abaliyo ku ground nammwe mukola omulimu munene nnyo kubanga wowe ensonga ate zemusobola okuggusa ng'ate ali ku ground takola ki tasobola ziggusa olw'ensonga eno oba eri nze no njagala kukubuuzaako nonno kamera yange saisagedde mu flight mode sebo era olina otululaawo songa nti no tuvuddeko nze mukulu ediawe mbadde ndisikasinga ne mukulukakalaamu oyo nga twogera ku kintu kya western uganda gye mmanyidde obulungi nti bukya his excellency Bob Wine agenda mu western part mbadde nninda kitundu kya ntungamu kuba baakitugamba ekyo baakituma na maama geneti simanya bitya naye maze ebbanga nga ngamba nga mbeera ku vidiyo nono kakalaamu ananjuli angamba abantu nti western uganda emwe bwe bagibagamba si bweri western uganda abantu baavulwakwanga bambi batya buti era edi kankusabe mumwina ekintu ekimu simanyi oba mukimanyi oba mukiwulya simanyi waliwo ebitundu mu western uganda ng'abantu tebalunda ng'abajja gabeera wali oba abakulu baayo bano bajja babalaawo kati ne bwebakuŋŋaanaawo ne bagaba naye mumwe ani awagira besi gye kati ofcourse abantu batya nemundu ziriakakati tebatana babuuza ani awagira Museveni akakati mukolewe muti mugende muleme kufiirwa magana gammwe mugende mulunde katubayambeko ne babatiikingira abantu ekintu ekyo nonno gwe kankubuulire okiwulya kibanga ekyokusaaga olunaku olweggulo Bob Wine azze entungamu gye baabadde tebasuubira kufuna wadde bantu awera ataano bamugoberera abantu b'entungamu oba tokimanyi bebali beyita balaalo bennyini bali temuli muhororo bebananyinite bebananyini biki naye ekyanyumidde abaana ababadde batambulira ku Bob Wine bakutta ebitundu naddala ano nga bayingira mu katawuni k'entungamu ne balaga nti bannange naye n'amabaati gaaguba ne bwayise basinga na biki kati abantu b'entungamu engeri gye balinamuliro olwa diplomasi olw'ekiraalo nti bo si bahororo si balimi bwe yatuuse ne bakkakkana ne bamuwuliriza bwe bamaze omuwuliriza ne bamuwerekera kilomita nga kumi n'ezo kakati nzija ku ggwe ng'omukulembeze baatugamba nti bw'oyogera kati ku muganda woyogera ku nuupu yaba yayeekoma mu tawuni yaba edi mutwe zimanya nubyendi kati tulabye n'ekitundu kye bagamba omuva
mama Janet mbuchechiche yeah bamulazeko kati awe tuli chicho oyogera ku kintu echo kati tuli kuwasa nze bisiga David tundu kastaya kubye ishaka ne bushaka bushenyi ntungam ebisiga de sagara kumanya watu agambanga abantu nti abanyankole bano bemula bamuloza abantu bonyabonya baru batu deriyo banyankole bali mu Western Uganda bagale nchuka chuka nenga tebakiriza abantu kutuka yo obuya esigwanga ekindu ekitasuka ekira olane dini echuka aba sigwanga kuwanga ozali bwango li muganda ofoli muganda unless nga welimbi ozali bwango li munyankole ofoli munyankole nimbo je wanoyego zunga lugenda wagulwe lutero oba musajja we bulemezi wali so obuyaye is just a transition of life nti kisinzira actually no obuyaye bwala bango muyaye kisinzira bwakulaba ona abira muyaye munjogera na omulaba muyaye mu ntambula omulaba muyaye mu ngere oli ya mulaba mu biziri bya siban what have you niyo obuyaye obutali bubi si bubi this is my point pa bakita obuyaye obuyaye nga si bubi kati bagamba omuntu wabigombe eri bwera bango mulasi naga era bumuyaye wuyo Nii nga ati botuka wano omusanyi nzira okubanga dokita nga kinga ina dreads abantu ba balaga omuntu ngomuyayo kusinzira gyabanga nti kamocha ha oba bwayise nenjogere ekyuka lwa kuba nti embere banyigiriza pako that level na ye in local slang language enzijamu nefanako bwebityo tugende bwebityo na ye nga olulimi olwenyini nyini si ekimeki omuntu nti mubi aba it's a mode of communication however oyo gwoyita omuyaye bwasalawo n'ayogera ebigambo eby'amagezi ok sigira nga omuyita muyaye naye nga ate omutegeevu atalina buzibu bw'osanga aba edi mutwe dimensions of n'abalala bantu nga ffe bantu nga gwe nga nze naye lwakuba ndi kati abatatera kwogera byamagezi boogedde abatasubira kwogera byamagezi boogedde ebyamagezi ensonga lwaki abamu bagamba nti Bobi Wine tasaanidde kuba wakola kiwaali kati nomuga nti mwakozesa kipimo ki omuntu alina kuzaalibwawa mu Uganda bakiwanika mu constitution kintu olina kusinziirawa bw'oba gwoyita omuyaye yafisa akadde n'agera n'asoma nafuna qualification yeeyo oba gwoyita omuyaye okay yanywa ku sada n'alireka naw optinga out of it ng'abalala babeera ate baneno nenjaga mu abantu abebitiwa abanywa naye nga temubalaba bw'aba gwoyita omuyaye yagamba nti this was a useful life katika ntereere ate mbe responsible then ebyedda byerabire omuzungu amwagamba nti obwakali kankize mu Luganda nti beera nnyo n'omuntu gwoyina common future with okusinga omuntu gwoyina common past nywerera kwoyo gwoyina common future kwebumanga mwaberanga eyo mwali mu kibiina we muti nemberanga eyo era yakusinga ni wata ebyo kati ebina musisinkanye mwina goole emu goole eryeki mukyusa nsi yaffe bannaye mukwatagane era kwatadde omuntu oyo okusinga oli omuntu gwembadde mukwatagana ku bintu ebyedda ebyayita like yes that has gone and never for to come and we are going ahead and if you are going ahead with me at you know the same mission then spend more time with that person mujja kutuuka gye mulaga okusinga waliwo abajja nanyumya ku tv nti oyo gw'olaba nze nali musinga yes kale ebinyumiza but until when tachyali oli oba yali 15 he will never be 15 again oba okitegeera kakati tulina gye tulaga naye gye tulaga gw'olaba alina obuvuma okuyitaawo naawe oyita wemukola yamukikola kati we twandibadde tubeera mu Uganda yaffe nennungi tutunuulira embeera ey'okweruŋŋaŋŋana gye bayita enteega eri mu kibiina ekibiina tutunuulira sikande eyakavaawo juzi oba evudde obya nakati ekyaliwo but tutuule ne tutunula tugamba what's going on naddala eyali poma nyamuyita foma lead of opposition mukulu amayiga nga Mathias Mpuuga otunuulira embeera eno nga bw'eri Bobi Wine nga omukulembeze
ngamwe namu abali wakati mu kibiina ngawe mulaba nenge yiwe kwatiddwamu ngamwe mulaba ngabuli kimwe kigezako kwati akitambula. Do you think it's the real situation yandi badeba the real thing ngeri ye kwatiddwamu era ina cheruzi ekibiina kinawe kiruzi ngide oba kiraze obweru nokwera nga kisigala kigenda mu maaso n'abo abakikkiririzaamu nenono yakyo ogambo oli alinga agamba nti naye mwe temulina nsonyi nti kale oli ne waba mubbi nga wa kitiibwa oyo namukwatanga omubbi buzidde omu kwega toteekako kintu kye bayita kitiibwa ku bubbi bwe kwegamba tokimanyi nti nno ekitiibwa kigenda ne ku bubbi ng'olina okiweeweeta obubbi bwe olina obuweeweeta nayemwe kati ensonga eyo ekisooka amazima ga Katonda amazima ga Katonda okufiira mu kitooke kya gonja definitely osooka kwebuuza nti mu kintu kino ani afunamu. Omuntu asinga okufuna mu kintu kino ye Museveni enkayana because kaka kino kyajjanga oluyi bwe lwakuwa oluyi mu maaso oyinza okuzzaayo eŋŋumi n'olaba effects z'eŋŋumi nga ate embi okusinga olyoka oyinza okuba nga ojiryo omusajja naye ate eŋŋumi emenye ki egumba. So I think this situation yakwata ekibiina nawere. Yeah. Now kakati ogusula gukuwa empoza. Yeah. You cannot blame anyone for the reaction that came because it was a surprise. Yeah. Binakuwa byakitiibwa nakola kino ensonga kati tibaje mukuteneza mukuteeka nupu tebategeera ekyo tekyali mu nteekateeka. Enteekateeka yali namusinzika yali yakujjako Museveni kakati newabanga agamba nti naye bwe tuba tusamba akapiira omulala nakuba baka pasi golo nenywa oyo tumukolera ki akayinza okuba mu constitution ya nupu tekawandiikibwa kakati singa ebibeera byakyo wasiba wabba tumukwata tutya waliwo omwana eyanyumira yaleeta akantu yagamba ne mwategedde wesitiibwa ono yatulimba nnyo netulere ne kavidiyo ke ng'ali mu loogi kali kibamukwakakati situations ezo zaakwata ekibiina nawere and there was I think emukka gwayitirira ensonga omukka gwasukka ensonga simanyi oba ontegeera kibanga spice nezisukka ekyokulya kyosiika kyofumba nogamba nti ate obutungulu busuza ennyama tebyali birungi era ndowooza kati ekibiina amayengo mwekiyita kidivisinga ways kubanga number one togamba oyinza okugamba kino kiyinza okuba nga si kyekisembayo oyinza okubawo n'abakikola nga tebabalabanga nkiddamu ku kamera wayinza okubanga wowe ensonga ezo wezifanako bwezityo eziba zaapiringa mu kibiina nga wo abazikola naye nga bafuna omukisa ne batakola ki ne batabalaba kakati kyetaaga nnyo okubaawo ko ne section endala ehandling ensonga eyo buli woolabisa weerabisa sometimes buli woolabisa sometimes weerabisa nga taata wabbi enva nowulira kayo wisdom ngempuliriza bibyo era ndi wano ng'ate ye taata oba basanze kitaawo n'omukozi omwana ogamba nkuba enduulu ate kino ngatekigamba nogettinga confused and so on and so forth so bwewabaawo enkolagana yonna ebeerawo before preventing ekyo kitaata taagende nga mu kisenge kyawala bakozi si kirungi taata kusigala ngaawo bakozi kusula mu nyumba oba omwana wa waka omulenzi n'asula n'abakozi and so on kyandibadde nga kikola nnyo omulamwa nti Museveni
abadde kawewevu mu sizoni eyo yonna ndowooza ne muhoozi okugulu awanika era ndowooza nga bw'anoonya anoonya waayongera omuliro gweyongere eno gweyongere wayite kitwale n'omwaka bano nga bekubakola kukyekuba naye senga address eyo eba once nekiba nti ako twaddress nze kino oba gwe tokigambye akizeemu bubi oba akirabye bubi we don't have more time for that kubanga talina mupiira gwayina you get my point wali oba deko ne muzanyi munno n'oyawula n'akuvuma paka ku goolo wali mukuba ebbali oga kayiwuzi nomulaba ozanyi byambwa naawe ozanyi bya aina atadde aidha okukiraba emirundi ebiri nga tonnabasooka kusalamaga nti awagidde enguzi oba tawakidde oba awagidde tuwumewumba ababye I get that point yeetagisa osooka ogiwa obudde n'ogitegeera nga tonnaba commentinga kintu kyonna yebaba edi ayo gwe tuli naye olunaku olwaleero atwegaseeko tazze kusigala wano azze kutulabako olutunoonyeza era naga tiwayewayeemu nga bwe tweteekateeka omwezi ogw'omunaana omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform agenda kukwata nga ajja mu ggwanga lino erya Canada mu Toronto then abantu abali mu Canada okutwalize wamu baganda baffe ba Arafat number one muli eyo mukalugale simanye wajye muli yonna yonna wano bwe musukka omukisa guno okumulabako simanyi sisuubira nti anaatambula ekitundu ekyenjawulo alina kujja wano mu Toronto so mugw'omunaana mweteeketeeke musembere tulina okukwata nga tumwegattako n'okumanya omulamu omukulu gwatuleetedde omulundi guno tukyali ne baba awe ange ne buntima ye ne tewali tabuka tugendereko bwe tuti mukulu edi awe tuli ku byabufuzi nze ebya byentegeera obulungi ebiransolo obutabitegeera waliwo ekintu ekyabaddewo ekenya wangisebwe naye wali muyimbi nali muyimbi naye omanyi museveni agenda abitumalamu n'amaanyi g'ekisajja agatumalamu wayimbanga naye gwayimbanga naye naye ali wano nyo lwakuba mwayawo tunayimba naye era omulesi ali wali saidi eri mu kapito naye amaze n'okyogeraali abasajja bwe baali bakima kati kankuwa ekisampo ekigambo noogwe tebakibuuzanga baganda oba basogo bojjo okusaba omulimu ng'oli munyankole n'osanga omunyankole n'akigamba
aba agamba ngu munyankole wenye nyure koli mwana wani teba malaga wabu ni munyankole kati chachora chigamba ngu sentamu agamba nchiteke duri munyankole na yova mkabonda kaino fuga Uganda oboli mbalimi kati wabu kwa mbalimi wabu kwa nane sentamu wazi yuza ni movie Fast and Furious kakati yali Jack Chan na sango mundu gavu Chris Tucker yabuza is my nigga it's okay to ask black rush man hour. Hey, rush hour rush hour I think it was rush hour kakati Jack Chan yabuza mundu gavu yes my nigga yes my nigga amukwata gundi gundi shiwa chivumo omuzungu okuyita mundu gavu nigga it's very okay yeah. Kwa mtu wa kuita mwenye aha mainiga mainiga kati kati abantu abamu abatava mu ankole yeah. Balowoza rwakwa kati much full until tani muganda kwa sora kubuza nugu aha kati yeki abakubuza wenyu ntege dori mu nyankole na yobawa kubanga abali abasajja balina akantu kebakoze tiwaluwa abantu abamu bayira na abamu bayita banyankole nenga sibanyankole ngabe bayino fuga chovola ba semjo ya gana na pebuzo na aleta okuwa nyonyele esemelidi baita kacheka kacheka chiburi dewa kanyarelu jebatu wala abantu ne abana ne wadwe subject jebata someza masomero marala jeba omanyi indoctrinating a person nti wova musomero lino inafuga bali nga siri ya simi baba gamba elache vola wosanga abantu wa muofisi nga kuisanga chisimula Ochiwa chengu gamba. At now, here we are. But then, saba mkuru edi ya we. Tuina problem. Tuina abantu abamu abafamu western Uganda. Abetaga wanu, bambi mobile empoweringa. Chofora chino bobo nchako zenga chakavi. Tuwale togera neka kalamu. Nayenga kitisiganya nange. Nti abawala abafamu western region katiwa yu Dubai. Baba somba paka Dubai kubanga baba chali babisi kati obavu baluma nnyo mungeri eyo muli mbya ofuzi twine ekizibwe Mosan region to mwana weye karakase wanateka we mbera walai dipisa mukima niba musibira ne mukomeranga ne Kampala abantu bategedde chovola babambi bo te muli balaba nnyonga ba osaga kujaka we mbarala naye nya kuze chivuzo what is akuze chivuzo ze omutoje amanyi kubaje Mpita kukisawe cha fecho entebe Agana ya chiche mulawa Nise ndaba mubi Mambuza na ukumbuza mnulimi I'm not trying to be tribalistic I'm looking at the balance Neda kwa gana chip balance ya tuchogere Kwa nze nkiri ya linga nyebi into revenue authority Mkama Katime babape kanyarelu Kwa tuka kwa airport Nye Olina tatu takubuza kubuza atasobola yatandika atandika butandika bamusomesa musomero ye kanyarero ne bamuga era no nogenda kuba DPC ndiyo nnaye kati no katika kubuza nyina kwano kwange DPC ya twali twogera we sina yuchida wawa twali twogera ne muga kati olaba ne bwa bantu bayina uri akana aka namuga naye kwa DPC olaba bantu ri DPC wan kati gori chipana ochimanyi ndi waliwo WhatsApp ya ba DPC Eya wano kati Kampala nga gwe toli mune wambeera ne ya Uganda naye nga basala nga nawe oli DPC nanga mberwa ne muga kati tofaayo njagala ojje ku lunaku bweruzi gutwaleko ow'omuntu omu gwe mmanyi ne mutwale wa DPC munne nga WhatsApp tagiri naye ng'ono DPC kati osobola okuba nga olaba OCCID e Kawempe nga Muganda naye nga waliwo OC station nga ayina amaanyi okusinga oli mukamaawe Ababora bakutisawe chetsawe katikati this is an open secret echetsawe echetsawe nanyi ni kuchikulembera bamita samu kutesa kampuni evunanizwa ku misoro awo nga yuala etena kuja enhance jogere bulunyi kabatole enhance bajita enhance enhance ye gabira ko yuala a ebina bintu tubyogere chovala samu kutesa yakoma kuata sendi za Uganda simanyi mwaka abera na za dola ye munsawo na kadi za visa kadi kati kutesa ya leta obo nabe ora ba waleta wo abave Kongo tutaya gara kumanya chovola kati right now tuine chintu kwa Uganda te speaking US department ya furumiza nti M23
Bebaita abanyarwanda abalwanire Congo nti bakongo Rwanda ne Uganda bafandinga naye coordinator wabo ye Andrew Mwenda isono document kankule ekigambo kyenzudde ni Muganda and I'm proud naye njagala abantu bonna kuyinza okusa mukwano gwange asina best friend nga Munyankole girlfriend nga nasobola okufuna ali Mukiga nifanako bwe bityo nti waliwo abe top notch waliwo abazinga ba puppeti genda ko ekitalya olaba abaana bavudde Northern Uganda awo nga te bakambu okusinga n'abavudde mu West njogera ku nsi yange Uganda because getulaga tukuze tuzadde abaana tutino bitunuulira buli muntu oyo asettinga ekintu ekyo kiro ekityo ng'afuga Uganda olw'amawanga bwe kinamutabukira kijamutabukira bubi anti kakati omanyi lwaki kati kankirinyiseeko another bar mukulu Eddie yawe waliwo abantu abamu nga bali mu bifo bye Uganda nga they don't care kubanga si banna Uganda ekyo bwe kiri bayingira mu mutwe nga naffe tubeewuunya gye bava ng'ate mwemu batusibako nti Banyankole kati nga n'Abanyankole beewuunya naye ndinaye bano abali mu bifo betutalaba waffe takuzimba pawa era endi yawe lwakubanga kale mwemu kati kitandisa okuvaayo nga kati Andrew Mwenda tasobola kwegaana US Department kasseeko a report wala etosobola kujeegaana kati bunaku yeegaana mu 23 kati ye kati bali abasatellite yayogerezaganya yajja ssente gy'oyagala oyingira mu paliament yazijja wali n'ateeka wali kitegeeza mu kulonda kati gwe Eddie yawe kati kankubuulire okimanyi nti nno baleeta abantu babeerawo akavuye Uganda ne mu kulonda nga bamagye na poliisi naye nga ojja ogenderera ennyo abamagye abambala nga banninja ng'ataddeko ekyo ekintu abasinga babajja Sudan nkubuulire waliwo omuvubuka twali naye Boston eyo nga nkyasoma navanga Baltimore Maryland ne nzija e Boston njogere ku Luganda myaka gyeddako nabeerangayo nga ngenzi ye Boston nga njagala okubeera Luganda nagenda ki Boston kati butasinkana recently taata we Tata we. Bwede bana ingira musama omwami oyo nga musanga bisendule tuli mukalulu makati awo bayodde yodde abaana bwebayoola ku bizinga nangamba ti oliluddawa bambi taata owa NRM nnyo naye ng'ate ye nsi ajagala naye ati wajeebe bulala kuba tuludde twalaye ne mu America alaba ba senior citizen babayisa abatuuze nolaba anaffe nga naye agamba nti naffe tulinako ewaffe otuzimba n'agamba nti nampa lisiti mu bantu baffe abaali beesimbyewo mu opposition n'agamba ono nono pulezidenti yayisiza nti bo bagenda kulayira nga tebannabalana bubi bwabaki naye nga ba opposition naye kaakati mpulizaako bulungi mwemulaba bino osima miliyoni bimeka bikibiki ebintu kyava dda naye kaakati boogera luddikya naye nga tebalina mu opposition right now yagamba ng'akalulu kaakaggwawo bayodde buli kiramu bakitutte ekitalya n'akugamba ono ono omuntu wammwe ono wammwe nono bo bagenda balangirirawo nga tebannaba president don't buba ino balangirirawo nga mu Uganda bebasooka okulangirirwa nga ba opposition naye ntunula era balangirirwa naye ng'onaabyogera otya era balangirirwa naye tudde kati boogera ludikya naye nga bali mu opposition so the problem is tusinka naawo nti simanyi nakumanya enkola gye tugenda otutandika okukola Museveni oba tuteekamu abantu naffe tumuteekemu abantu
kati you are talking. You get my point. Bwabat ateka mu abantu. Naye atandika okwerarikira ku bantu be. Osegere kibaddewo entungamu. Kye mmanyi kati simanyi Museveni naye kyagenda kukola. Kubanga bali abadde abamanyi bantu be tebasoboka. Nyine ka muteekemu abantu. Muteekemu abantu. Nateekemu baani. Ah mubo. Ah totwala baffe. Ah abaliyo. Katwandi ogedde ne research kube eryo. Ah atabo. Abali eno neno. Nze munenze wa politician yaba abakufula omulimu. Azifu bali ogwo nagende makeresa kosi yabwa mu MP. Nyo nabira MP na gambo kusoka njino abaita constituency wange. Abatesi bintu baningirako. You don't convert the converted. Waliwo abali wano. Wabeerewo tufuneyo omuvubuka ali mu opposition. Ye ngange muwala wa Samu kuteeso ya mwogereze. Olumbeeri tokonvatinga n'omugamba twagala maama obeere enjiri bagibuulira muki omwonoonyi gwebabulira enjiri anti kye nkugamba muwala wa Samu kuteeso ye ngeri namula baalina bidi ate ojja kusindikayo abaffe abaamaalo baveeyo baleme kuddaobaki bayita okuba emwalumondi ojja kukwatwa owamaalo Baba ni kwa rumonde kwendo kanyo. Omaiza kankule mkasinari. Wana ite mnyingi la wana Uganda. Wetuja. Obuntu wangu na wadembo jisi. Wetuja mwonsimu. Wetuja mwonsimu. Wetuja mwonsimu. Wetuja mwonsimu. Mwatile wanokumpe. Tusigaze. Yetuva. Nego manya abahindi na abachina. Basigaza culture yabwe, they don't pretend. Bosanganga e Uganda mna Uganda nga buli kimwa gamba ine. Abaga isn't it nenga ine kugamba akopye ko piluzungu. Musanga wano. Buli kasema mugamba mugona wano. Amugona. Ogama omugamba nti is trying to make up life. Bobo luzungu uliiga, uliiga. What do you say? You get angamu Nigeria. In your accent, oyogirida. Ne kugamba, wewe fulanga nguli muzungu. Baba yawe chiliwechi. Oluzungu ule manye uwe Uganda, Kenya. Mboza, tuwa ruja Bungereza. Amu going, de, but, water. Wensubira. Na yawe jia wano, bakula ganti, vidiye yawe Nigeria vivogira. Babi tegira, ati mwewa, uwe Bungereza kibalutegira. Nalagala oyogere gona, wora, Nara, by the way, kansogan kudemo koka katano njo kakalamu. Tade n'abazungu eyo. Ngo Nigeria ayogera. Eranga bali okay. Lindako nti bamutegedde. Kache cha ne unsiza ate twazema bali ne bambuze kizakiti. Kakati we nategeredde ne kintu. Che bayitana naliko wali ku PW manage gami oba wali mu gundi. Umujama yuko uriye yari wali. Abazungu chetwa iti accent. Nti American accent. Ye wagamba nti that guy has an accent. Chabate geza. Ebitu yoyo gira. Stabite gira. Katika nkubuji. Kati era uwuri lango muzungu. Wakanga abate chogeranga uwuri. Wagamba nti that guy has an accent. Kwa gamba. Yoyo gira mifuta mite gire. Mite gire keka. Katulaba katinga mubana aba imbi aba Amerika. Abantu nga EDD basoma ne bagenda ku university ayogera bulala batupa kushaka batasoma bali boogera bulala bwakyo waita silanga kati fe tuva ku mulamwa gwennyini bw'ogamba nti water ng'okyogeddenga mu Ngereza muyimiddemu ekyo akuwulira naye bw'ogamba nti nagamba oba kiki bakyayogedde kiki kakati sigala sigala ku byomanyi ddala ajja kutegeera muleniyo okitegeera sigala ku byomanyi ojja kutamula mu gundi muleniyo no keeping up culture tekitegeeza nti newankubadde abakyala baffe abali wano newankubadde nti oze Canada really oze oli mukyala olina emyaka 25
okuze gwe nakijoba eh wewawo oze Canada abasajja abakazi kalicha yabano omukazi yafuga waka mujja kwekubemu mira mujja kwaukana bobo kyagala obuvumu mujeno ekyabaleeta wano simwe kukyuka na mpisa zammwe ekyabaleeta kukola tufune kye tufuna tukizeewa tukizeeka tewali muzungu ajja kujja kukaza waka nti nyumba eno bannaye tugenda kukusiba gwe mukazi gwe wakisiga ofuga omusajja wo naye nga mwetika kunyonyi kaye wisdom ne mukyala we tugende mukyala owulira nti ye mwami wange nkuwulira tugende twongere kubula mu Uganda byononese nti ye mutuuse wano kaye tasobola kuuza mukyala oluddewa kaye osofuna wano Uganda nobanga eggo mukyala omwami n'okola emirimu ebiri omukyala n'akola gumu n'afumba iya kisoboka bulungi nnyo nimubeera wano omusajja n'asigala nga ye musajja breadwinner omusajja bwebanga ngaja abateeka gwokola ogumu omukazi akola ebiri problem omusajja akola emirimu gy'ebiri omukazi abeerewo ng'alabirira abaana empisa embi nyingi eziri wano nti abaana basooka bayigiriza mpisa mbi ku ssomero naddala abaafu abaddugavu ng'abazungu bo bali bulungi kaakati bwemba temufuna budde bwabwe gwe maama n'ogamba nti okola emirimu ebiri ssente tezigwayo kola omulimu gumu olabirira abaana n'ebbaawo mube nga mukuziza temukuziza nga gyaba oba okitegeera so musobola keeping up culture nga muli wano ne mweyagala nze naliko mu America edda nali California eyo nasooka kubeera Northridge then nembeera North Hollywood nakolako ne mu studio ya Mark Jackson era ye nga ninga intern era banjala lwa accent kuba nze nasalawo okwogera oluzungu olweggoma olwaliwe byonna ngenda ekitovu naye nga ndiluteereera nage ne Makerere ningenda nintambula mu nsi za Europe kati nenondawo olwange ti luno era era banjagala nga nye engeri gy'omproducinga amaga nono I like the way this guy speaks kakati netubeera eyo naye nga waliwo munnayuganda e California ng'omulimu gwe kwali nga kuloopa banne bakola nga tebalina mpapula nga bakolera amannya g'abalala na bano weebali ssebo mwami Kaye Wisdom ne mwami Kakalamu na wano weewali babayita ba whisper something baloopera ddala gwe munoomunyumiza kisitole ekyo bikoozi okimanyi bumanyi mujja wano okoosi kukutetenkanya nsi n'agamba oyo tabangako kino akulimba ogenda okukozesa ng'olina empapula nga yawandikayo dde ekipapula lindako naye kati tudde ku kiri ekya California bana bano fe tumanye nga gyetubaddiringa nabo gwe mwamumanya mwakola kimwasirika era tebyali twalina social media during that time era bwewunyanga bwewunyaga nti oyo wetumubuulira ebikwatako basenguka waawo naye ng'omulimu gwakola naye ne weesanga ng'abantu ab'ensima yo mu China kasita atenga ku area bagirya MP wa North York abadde mu China n'abasomali oba okitegeera n'abasomali actually bawambidde ddala wano era ojja kwesanga wano nga prime minister wa wano omusomali afuzeewo ayinza okufuga wuko wano oyinza okuba nga either kati waliwo omuyindi ajirira naye abayindi bagenzi babuuka engeri bafugako ebungereza ne bakyekola ate nga netwale ly abungereza abayindi naye wano tetweyagaliza n'akamu omuchina nga tannawa muntu mulamulimu awa muchina munne naye njankubuuze munauganda kyawa munauganda waliwo munauganda tujja gikolanga waliwo munauganda ayina agency wano naye gwe nawulira nga abaana bamuloopako nembuuzaako newunya n'okwewuunya ate mwattu abantu abamu kyenazuula abannayuganda abamu abayisa abannayuganda abo obubi abamu baali baba baali bubi nnyo munauganda ali wano kyewuunyisa ayina agency naye ne agency eyo gy'ayina kubanga nawulira boogera ku linnya abaana kale gundi yampadde nambe naye omusajja yanvumidde ku ssimu kanetetigiganitsitubukubuuza ku bantu onu yaani bagenda okumpa ebyafaayo bye nenewuunya nga ne ka agency kayina waliwo eyo abayamba omu covid kabeerewo
ekitegeera nakazigaza mu gundi gundi naye kwe gamba bannayuganda boolaba njagala okugamba abantu munayuganda buli womulaba ng'ayisa munayuganda munne bubi be bannayuganda ate abaali obubi ennyo nawono mwaki mwandibadde oli entertainment waki kwawo twabirawo ko wano waki wandibadde wano shows ssatu omulundi gumu bairawe population etono gye tulina wabulabatakkiriza bantu balala kubaako kye bakola ndi watabi waki temukkiriziganya ekyo ekintu kinneewuunyisa abategesi batono naye waliwo gwe baŋŋamba buli waalaba nti eddyawo ategese ye atlist alina abayimbi be beyafunira dda visa ng'amugamba sooka ojje wano ng'ategekawo era waliwo mutabani w'omuyimbi omu ali wano naye abantu bagenze bamuweeka okukola mu community gwe bakozesa yafuuse muzibu nnyo tyogera tetumwogedde linnya kakalaamu mutabani w'omuyimbi omu nga mukulu nze tansobola kundiisa naye just tussa ekitiibwa mu kitaawe naye community egenda kubanga nabadde ku St Andrews nga era bamwogerako tagejjangayo nga naye bamwogerako bannayuganda bagundivu naga ne bannange wizidomu era oli abaŋŋambye bagundivu bawano wizidomu bwali mu biddongo naye tugambire ku mwana oyo amukozesa kijja kukola bubi kubanga kitaawe tumwagala naye nga waliwo amukozesa leeta ono kale bagenze okuleeta ano kimenke teri vidiyo gyafulumiza kubanga nekyo ezimu basazizaamu aye bagenze ne bakola ekibi bakutte vidiyo ya Canadian Afro gundi Afro festival omuna Uganda kati badidde vidiyo ya Afro festival ne bagimikisinga ne balaga nti kimenke yaba tikitoka ne bamulayo Dubai ne bamugamba bamugambye aliani bambi toswaza kintu kino kubanga kijja ate okibambye biniganti ayimbye wali naye ye tannaba kuteekayo vidiyo omukulu yakutte vidiyo n'agimikisinga alage nti gyeyayimbira naye nga sho wano yazisazaamu kubanga gye yasookera gye yali amanyi nti waliwo abeenaale mu kyo ndowooza ng'ogasse n'abategesi n'abamuleeta mwalimu 13 edia Jasmine n'agamba mu nsonyiwe ye naaweta n'abaako we yagenda kati komunite yaffe nga wookyogedde baire tukimale komunite yaffe entono naye tusaaba promota ba wano kyandibadde kiorganized bulungi tibannange mu mwezi bwe guti guno gwono sepasdat bati osanga era tmusoba n'okwekwanyakwanya nga nalike bungereza ebungereza banga kigenda kiterera richmond bwateeka biba bigundi alina afrigo bairayo richmond afrigo ba kakati entalo nyingi kuba nobabuuza nobabuuza because now abasajja bategekedde emyaka ebungereza nga nti bannaye bungereza yasooka okukostinga bannayuganda mutemusobola kwekuŋŋaanya nemufunayo hole yammwe amina yaliwo musitudio yakola Uganda house mwe musobola kakati musomya nako musobola n'okwewola mogage you can mogage a house you can mogage a hole and what have you temusobola kwekuŋŋaanya bannayuganda 10 nemukola hole yammwe namwe nemulekawo legacy ekyo nekyo nekibeera awo Captain Lane awo olaba opposite wa Pascal we yali waaliwo ebbaala bagiyita simanyi weather spoon opportunity basooka giwa Ugandan community okugula eyo ebbaala erinaanye gundi yammwe gye mwalina waliwo awo gundi sengo gundi kitaata okoze eki muganda wange twetulina alage ate ne ruma gundi kabaka gundi yagala tumyuke kati ebbaala e weather spoon bagiwadde Ugandan community bannayuganda baalema okwekuŋŋaanya baabali awo muzeyi tusaasire baba bali awo omuyindi nga musiraamu omuyigula ebbaala kati bagenda zimba omuzikiti kyokka ebbaala eyo nga ebadde ekuŋŋaanya eri opposite awo ne ba Richmond era nze sijja kubeera biroto byange bya wano because ogenda obimodifyinga wetuli nze before nga si sinnagula nyumba wano yakusulamu eyotulo aguze ennyumba ya business ate oba osinga kakati ideas nyingi nnyo ezibaddewo tuzikola ne bannaffe ekyaffe tukita home away from home omuntu avudde Uganda abadde musambi wa mupiira ate okusinga okumalira obudde mu uba ttiimu zinyingi nnyo omuntu avudde Uganda abadde musawo
wano obusawo bwetagibwa nnyo omuntu avudde Uganda abadde musomesa ate beetaaga abasomesa n'okusinga abasawo wano ate nga basomesa na luzungu ba English teachers wano square root ye Uganda ye ya wano 2+2 ekikyuka nko nekikala 4 era omusomesa asobola okugenda not everyone is supposed to go mu areas abalazi bagenze sijja kumensioninga musobola okweyawulamu bulungi nnyo areas zemutya zonna zonna n'omuzungu yatondebwa butondebwa ate opportunities wezi akoba baba yawe natumaliriza ekibuzo kiri ku kiri kimu ekiri Kenya generations ikiye kiremeseza Uganda ku mwana waffe gwe tulina naffe nga wetwemanyi mbadde ngamba nti sosero tugamba ekigambo ekyatulemeseza okwenganga community y'abaana Kenya wano nyingimu era we batuuka kweryesa bagamba muli kuki muli kuki mmwe kikye musobola okwesalirawo kubanga bateekawo akakongolo nga bagamba Uganda erina omukono munene nnyo mukigenda mumaaso mu Kenya kati ebatugamba nammwe mukuryetingeewo Gen Z eyammwe nabadde ndi awo nga naba Big Eye awandiiseyo Generation Bobby ngeetandise naye nga tetubanga tutandise olunaffe mungeri emu oba endala naye ekibuuzo kibadde nti kiki ekikyalemesezza oba ekiremesa Uganda okubeera nga naye esobola taking root oba direction yeeyo mungeri emu oba endala mukusalawo si mugamba nti mukwonoona bintu mukwekalakaasa wabula mukuwakanya ebimu ebigenda mu maaso ga nti kino kisusse kino tetugenda kikkiriza naffe ne kikola kandiba abafuga Kenya mu birooto bwemandoota banna Kenya oba seba okola ki bwemandoota ne ndowooza nti abafuga Kenya banna Kenya bw'oba oloota abafuga Uganda oba si banna Uganda kyekyo ekintu ekituufu kubanga bw'oba olwana ekintu ekikyo tulwana kufiirawo togamba nti nno oba mindful nti mwe tulwana mulimu amagi naye abasajja abalwana mu Uganda they don't give a damn they don't balinga balinga bagamba nti nno bitaluka banne mwe bagenda okugenda kyova olaba nti ffe energy eya Kenya I'm not trying to discourage people ffe tulina okwetegeka okusikirawo nga tunakikola tulina okwetegeka okukola ki okukirawo nze nalaba abasajja kubakwamba kabaka bamugana okugenda e Bugerere nalaba kala z'abantu nga sizirabangako mu ggwanga lya Uganda abakuba abantu awo ku ssaawa ya Queen so maybe sometimes wetwanagana muyinza okuba nti mulimu banna Uganda balimu nga bamanyi nti back kuba kakati muna Kenya ogenda okulaba Ruto nga alwana naye nga alina nekyatya oba okitegeera batya nti yatta banna Kenya bwebati ayi ekalera omusajja aleeta abasudani ibiri n'abayiwe Uganda nga baddugavu nnyo nakugira ba M23 wali mu Eastern Congo nga bitaano n'abayiwe Kampala akuba essasi nga talina kyekoze ki kyovula tulina salaba malamu maanyi ne tulina bwetufe bwe tuba tupulaninga tulina okupulaninga okukirawo nti tuyinza okuba nti twawukanamu ku Kenya Kenya nyinza tuwa ekifaananyi ekyo naye tesaala ku nkalajinga bannayuganda tukikwate bulambalamba nga bwe kiri tukituuze wano nedda tukwate ekifaananyi ekyo tukikubyemu emirundi nga mukaaga nga tunabakola action bagamba mukwano gwange omu yagamba nga pima emirundi mingi osala omulundi gumu okusinga okusala omulundi gumu emirundi emingi nga wapimye omulundi gumu just imagine saati eno ogipima wapimye omulundi gumu nosala emirundi mingi nepima mingi wetegereze bwotuuka okusala osala omulundi kuki gumu mbagulira nti ensi ejja kukyuka tweyanzege ababa yawe tutusuuliriranga buli wobanga olabikako wano twenoonyengako tuwayewayemuuko mutuwebayoko biki ebigezaako kukwata bigenda mu maaso eyo tambulakoko naffe twagala kukukwatako ng'otambula kati ate nga tuli live nnyo obubaka oba meseji fubutuka ewa omukulembeze gye twagala nga tuva wano gyotusibirira ne gyosibirira bannakibiina kati nganze okusooka mu bufu bwe ndimu nze ndi muganda w'omukulembeze and good enough ntugatta ebintu bisatu bina
Tiso kantu gapta anti mama wange ni tata wange bebazala yera bebazala nze. Yeah. So emere kwe yalia nebere kwe yayonka kwe nayonka. Yeah. Mwabera ago mwali mwa magezi. Yeah. Mkakasa anti mukama yatukulembera ngaita nayingira mu yabufuzi yasanga tuliko position good enough. So tikyamuzibu walira kukyatambuza Katonda nga mtaddeko obufu obwo nikitambula. Yeah. Era mu ndowooza ze ezo kukyusa Uganda tetwawukana tutambulira wamu wewawo nga famili tubeera ku bunkenke bungi tubeera ne challenges nyingi. Museveni tatwagala n'abali mu opposition abamu tebatwagala. Kadem Museveni tatwagala n'abali mu opposition abamu tebatwagala. Era kyova owulira waliwo ne ya recordings akantu awo n'agamba nti ne famili eno mami wao msajia watu banji ada ngabo manyi utuya nyo kuzaka moto kakapia nga nangi wenguze nga to yangeno na ujira manti elabi kakutiki unagama gusi wala chitaho chitaho wa mwa chitaho wa chagulanyi ya zara wa mgezo wa mu nama wanu goyo asuri nanti wa gira chagulanyi obo mvumye osoka nuvuma chitawe okuzala ebyane bisiru na zara wa mgezo wa mu nenga mreality guavuma gwani edi ya womu manyi okoze ekyo osubira nti omwenkana kasubira nti omwenkana niyo manyi nti kinakutwala banga kyo kuwenkana ye omanyi kiki ngolabi amazima agaliwo abasiru mu family yacha kwanye basinga obunjo babagezi magezi era by an example je bawa so nene twagala nyo temuliza mantu abo ate oluusi batumibwa mulabe na agezaako okwemputinga kyagulanyi ya mgambi ya dandi chagula nyugwe mgezi we kanti wa mkole HB abalabo nabo nina taina mudukilo kwa gamba omuntu wana kufunza olugero Uganda ndiwe la vide nti akana tomula omuyima akana tomuyima kama lako nteze ndoza kaka fetu wetu olode chagula nyu kaweka singi fetu kuzena ye bebana bebe baganda be mchalo we kaneka kati god not botan ko kuba buli ayetro domuntu oliko mfunze omugambi ndatenze nkwagala nnyo kisi kitufu nnyo. So imam mba encouraging amwe abawagira enchuka chuka banange nafe ne twa tuchuse mu mugisigaleko oba ne twa tunafuye mu mugisigaleko kuba Uganda ya fefena ila tuwane kufirawo kumanga tetuna Uganda ndala mukama tachaina o space ndala ngabo olaba Canada nti ina lost land eriyo gende jijayo ate ili lost lwa kuba muzira gwe guliyo nefe akajobu na kwemanya Uganda jetuina tino jirwanirira alisi tuje yagalirie ko ne wa mwaka gumu bwe bilo betano ngo kadi okoze iki ne nga tuwilile ta skip it on bagamba amazi magonvu olwazi rugumu nibe gato nyira we banga galukuba mwe kituli exactly. So temwanda mininga bitu yisemu tetuina wade mundu neemu na ye bulitonde ligenda litonya ku Museveni weriti bulitonde ligenda litonya ku government weriti tigeje kuba mu kisuli era bukatalijiria elibika saba saja kabaka awangale kale kulwa katanesi yange Uganda takumira mpira abankumire. Amen.